Omuntu ng'anoonya business niche yalisoose kuzuula interest ne passion ye webiri nga tetunaba na kwogera ku capital eyo tugenze wala nnyo ng'omuntu tonaba kutegeera capital sente mmeka z'ogenda teeka mu kintu walisoose kumanya okwagala kwo omwoyo gwo wawe guyaayaanira okubeera bw'omala okumanya ekyo omwoyo gwo we guyaayaanira okubeera kubanga nkubuulire mu businesses oba mu investments ze tukola along the way waliwo ebintu ebigenda okujja oba oyagala oba toyagala waliwo bye tuyita external factors ezijja okuyitawo nga covid bwe yabadde waliwo eyamusuubula waliwo gavumenti eyalagira nti abeere oba oliawo kyajja buzi omulala ayinza okugamba nti kyava mu nsi ziri naye era tetulina bukakafu bulaga nti ddala kituufu bye bakisaamu ki n'olw'ensonga eyo bw'otazuula passioni yo weeri emikisa mingi nnyo nti along the way ogenda kusuula mu ttawuni okole ki okiveemu kati bw'omala okuzuula passioni yo weeri step 2 noonya kizibu ki kye ngenda okusolovinga oba identify problems you going to solve kizibu ki kyendi mu kusolovinga Ibra bwe mwali mutandika Olokusa Extra Digest nkakasa muyina ebintu bye mwatunuulira ng'etandika ne mugamba nedda wano waliwo eddibu wano waliwo ekituli singa tujjawo ekituli ekyo tujja kuba tukikoze eki tukizibye era ndaba bannaffe bano ab'e Bulaaya nga baba appreciate nga bagamba mwebale kujja mutuwa information eri credible ate mumaze okutuwa information eri credible mutuleetedde n'abantu abatusomesa ebintu ne tubissa mu nkola kakati bw'omala okwa-identifying ekizibu buli bizinensi yonna gy'otandika nga terina kizibu kyegenda gonjoola eyonjuwa n'ebbanga bwe nkuyitako ndayira ne ŋŋamba oyo wa myezi 6 ku mwaka ajja kuba agudde era nekibeera ne bw'olina bw'aba azimba nnyumba nze era nziyitako ne ŋŋamba oyo azimbye naye tajja zifunamu sibeera mulogo kubanga at least ng'abantu baffe bano bwe nabagambye nti oyo ayina ssente kyasinga kwatalina abeera ayina kyamanyi gwe kyotakola ki ng'amanyi ne bwe kikola era nze nyine ngombe egamba nti nyine njogeretera okugamba nti abazungu okukola ebintu bye bakola si lwakuba nti Katonda abaagala nnyo balina bye bamanyi okukola obulungi ffe bye tutamanyi okukola bulungi kakati ne bw'oba ozimba nnyumba Ibra ez'abapangisa gwe lwaki olowooza nti walizimbye ozimba ennyumba nga ne target market yo togimanyi ne gwe ozimbye kanzimba ekisenge eddiiro okuba buli omu waazimba n'olina ennyumba 15 buli emu ekwa emitwalo 55 bwe bukadde 7 n'ekitundu omwezi naye ng'esente ezo nga bw'ozifunye miliyoni 3 n'ekitundu zirina okudda ate mu nnyumba zewazimba ziziddaabirize basiige rangi omulala afulumyemu kubanga omuntu tagenda kubeera mu nnyumba myaka 5 babeeramu gumu kitundu n'adduka n'ogumu ekitundu nga tasuddeko emyezi 7 n'adduka kati ate abantu baffe bano njagala okubakubiriza abali e Uganda n'abali ebweru tewaliwo wano Uganda business eri mu masavu nga business ya real estate eyo ekyali nto in fact tetunnatakulako kubanga tuli mu kugoba middle income status bwe muba mugoba middle income status waliwo emize egiri amplified simanyi obaawo ntegeerekese ogusookera ddala omuze oguli amplified abavubuka ennaku zino beemalidde nnyo mu biduula ontegedde ebidongo ng'ovudde ne ku bidongo baagala nnyo oba kino kyonkyogere ntya nga kigaanye abavubuka kwegamba ennaku baagala nnyo okusaasaanyiza ku bintuntu birthday parties n'obuntuntu house parties kubanga tuli kugoba middle income status kakati omuntu yenna omugezigezi alina eriiso ejjojo eriraba ng'eryange obeera olina okuinvestinga mu bintu abantu abali wiiringi okupaatinga ways ne ssente zaabwe gye bali mu ziteeka buli muntu yenna gwewetutunulako Ibra n'omuyitako bw'oti making sure nti ssente zalina mu nsawo zibalira si mu kuzimubbako wabula mu kukola ekintu ekisobola okumusikiriza azikulekere yaddeyo nga talina ye trick awo okaweeri buli muntu yenna gw'olaba abeera potential client wo